Mukama Katondo kuva kuru beri beri Tazikiriza mureme nga tasose kulabula Ejirieno erabula erienda ulira Mukama Katondo kuva kuru beri beri Tazikiriza mureme nga tasose kulabula Ejirieno erabula erienda ulira Mukama Katondo kuva kuru beri beri Tazikiriza mureme nga tasose kulabula Mukama Katondo kuva kuru beri beri Mbalamu siza nyo mwenda mwenda abatulaba nchia ya lero. Amanya gange nzi mayanja balaki. Mutaba ni umutume Kaswabuli. Kamualirize, necho mukama chatade kumutima gwe. Ukogera nafe, unakuruwa lero. Sa umukisa kwa Katonda, mukama ba umukisa, nga muuliriza. Mbewa enyo kutuulirisa nga nze Kaswabuli, Omubuulizi wenyiri ya isa Masiya, Uganda ne ubweru wayo. Mukwana gwange onookola otya? Onookola ki? Ebintu bitaano ebibala by'ekikolimo. Nuwa, Adamu, kubanga okoze kino, n'olya ku muti gwe nakulagira nti togulyangako, ensi ekolimiddwa ku lulwo. Ensi ekolimiddwa ku lulwo. Ebibala bitaano ebyabala mu kikolimo. Kankoddiremu amawanga, ennimi, ebika. Ebyobufuzi n'amadiini ge basoma obusomi owuli ensonga eyo kakati agayise mu kipimo baganda bange agafuuse ng'ebintu oba biki agasooka amakadde gagwa n'embugubugu gakyagenda mu maaso namba ku lugambago n'ozogenda nange sooka olabega n'amapya gano leero gano amapya gano Bakugamba esente zo zena zo ziteke mu kibo zona lekamu ntambula yoka ndoza nulwaliro kiwuliddeko ng'omukulu w'eddiini ye yakyogera taata wange ne maama wange njogera bino nga ndimutumwe ow'enkomerero ebyaliwo bye tutambuliramu mukama ffe byagamba agambye nti nga bwe byali era bwe bijja okubeera nga bwe byali era kakati bwe biri Tuli mu kisa kyambyo nga mukama ffe byayogera. Tuli mu kisa kyambyo njagala ekyo kimanye. Tewali kintu ekiwandikiddwa n'okusingawo. Owulira n'okusingawo. Tewali kintu kiwandikiddwa ekiraliwo kakati. Ate kiki? Njagala ontegeezi kiki? Kulwanagana ntalo, kuyiwa musaayi, bakubi ba butayimbwa, nga balina n'amadiini gaabwe gano, balina ebika byabwe, tebirina ebyo byonna byonna. Bibala bya kikolimo sisaani mwabeera n'alyoka akola emirimu gye ng'ali mu kikolimo kiri Adamu kye baamukolima. Olwo n'atawanyatawanya ensi, n'agabanyagabanya ensi, nti nze ndi wa ngabi, nti nze ndi wa mbwa, ndi wa kibi, ndi wa musota, olwo n'olwokola mba ani yakugamba okubeera obw'ebintu ebyo naawe lowooza. Lwaki oli wa musota? Lwaki oli wambwa? Lwaki oli wa kikere? N'ekikere ekibeera kinene. Mwawulira nga bikaba nti kitegeeza nti bikuvuma nti laba omuntu. Omuntu yatondebwa kutufuga ate kakati nti nze ndi wa kikere. Mwawulira. Leka enkuba etonye onaabiwulira. Mukwano gwange mpuliriza. Njogera kino wulira. Ensi etuuse ku nkomerero yaayo. Buli kimu kyonna kimaze okutuukirira. Nze nabye kye ndaba kaakati neebaza Katonda kye yantuma kiri kukola omulimu. Buli yonna gye ndaga mu nsi yonna eya Uganda n'ebweru wa Uganda abantu bangi bakkiriza Mukama waffe okuba omulokozi waabwe. Abamu ne bagwa mu maaso gange nga bakaaba n'okukaaba olw'ebibi bye babadde batambuliramu. Olw'amadiini agabadde gabalimba nga gabanyaga ssente kyokka. Ndoza ogenda nange muganda wange mpuliriza. Simanyi ogenda nange naawe ndowooza ky'oli. Leero lwa mukaaga ndowooza leero lwakutaano. Leero? Leero lwa Sande? Kale ndowooza nti omanyi esente z'oteese mu kibbo. Zigenze kukola ki? Buli wiiki, buli Sande ndowooza ogenda nange muganda wange. Yangu wako mangu, wenenye. Teli yu chidara, mkama chakwa agarako.
tuina chomuwa. Muwe vizabu feza, yabiche kamutaka yani. Obimuwe, neda. Si katona ya gali ebintu, yate kabuli chimucho na chona. Chona mwoma chitono, mwoma chinene. Mwoma kawuka katona kakomele ya kabu, akala mwa, ne ganu vindi. Mwoma nsole nune, fana netia. Tuli na chono wayo mbatate, mawade yende. Ebi vyandi wo, visera vivi, inga mkama chaigeza, omuntu. Okulaga okulaba nti ategeera ogwa Katonda bwe mukwano gwange andaba manye nti ndi kwogera naawe abamu kumwe mutegedde amatu abamu kumwe mutuddaawo nemwekuba nemukola akakuukuulu nga muyitangana nti wayi jangu awulira omusajja ono kyayogera buli lwa Sande nze nzuno Kaswabuli sina kintu kyonna kyonna nalokolebwa mwaka 6-5 naye sisolo zangako se Nkaga mwesatu nifuna obufumbo abaana bange ndowooza mbalabye leero abamu ku bo nga mbadde mwagala okubalaba bakyaliyo owulira 6-5 nifuna okuyitibwa Mukama Katonda wange nga ndi wansi w'omuti mazeewo ennaku nyingi sirya sinywa ndi kukutiya ne Bayibuli yange nsoma ekitabo kya Danieri Danieri muganda waako biikulirwa awena kabira mukama nengama nti ayi mukama Katonda bino byensoma lwaki tobi kulya ensi yange Uganda wulira mukama nakka wenali nagama nti nkuise wakati mu Baganda bo kyosabye mwenyini gwe gendo kitwale mu nsi kuva mwaka 6-5 nolunakulwanira luno ntambula nga mbuulira enjiri mu nsi yonna ngituusemu okuva wano mu Uganda, Kenya, Tanzania, Burundi, Rwanda, Congo, eyo ne ngimala mu Afirika. Owulira, ne nva awo ne nsala ekkubo, ne ngenda mu South Africa, Ethiopia, yonna mmanyiyo era eriyo Baganda bange. Omuli 5, omuli 10, omuli 5, omuli emiliyoni abakkiriza Mukama waffe nga mu India. Mu India muli abantu emiliyoni n'emiliyoni abakkiriza Mukama waffe Isa Masiya. Wali Thomas weyakolera ekyamagero omutume wa Mukama waffe Isa Masiya era yafuira Thomas njagala kyo kitegeere. Yakolera ekyamagero n'agamba nti njagala mutegeere nze nga nimuweza wa Mukama waffe Isa Masiya. N'asena amazzi ku Indian Ocean n'agafuka mu bbanga bw'ati nakaakati weegali. Olulala ngenda kujja abaana bange babayimbire ku luyimba olw'abayindi nga batendereza Isa Masiya omulokozi waabwe. Oli eno oli ku madiini obuli ensonga eyo nyagala kyo kitegeere sikunenya nedda kyovulaba nti Mukama waffe takunenya akulindiridde kintu kimu kyokka owulire okkirize awulire ekigambo kyange n'akkiriza oyo yantuma ayina obulamu obutaggwaawo. Talijja mu musango Adamu gwe yazza wabula ng'avudde mu kufa empeera y'ekibi wuule obulamu obutaggwaawo obuli mu Mukama waffe Isa Masiya yazaaliwa omuwala atamanyi musajja. Ndowooza ogenda nange taata njogere ki bino eddiini yo tebyogera nedda olwaleero mumbaddeyo mwavuddeyo dda toyinza kuntegeeza ne kye baogedde n'akatono. Babadde bambadde engoye ez'ebitiibwa emigo n'ogamba nti kino kiki Omukama waffe yali nga yenanyinisi ye yandiyambadde ebyambalo ng'ebyo naye yalina kanzu ye n'omunagiro n'enkutu n'ekiremba byokka byalina obulamu bwe bwonna bwe yamala ku nsi emyaka 3 n'ekitundu. Njogere kindeke ki Muganda wange mpuliriza mpulire ennaku okukaaba ku lulwo gwe nkwagaliza bulamu saalibane kubanga ndiko omwoyo gwa Katonda nze naalibadde nfaayo ki oli Muganda wange oli kitange naye uli omwoyo gwe nina gwa Katonda eyakutonda akwagala Katonda ayagala abantu bonna okulokolebwa n'okudda gy'ani bamusinze mu mwoyo ne mu mazima. Taata wange maama wange olowooza ki ku ekyo owuli ensonga eyo bali abaakusooka baafa maazikirira Bayibuli egamba nti balina omukisa abafuira mu Mukama waffe Isa Masiya abafuira mu ye
nga feka kati olina gamba nti nzikiriza mukama waffe n'abatizibwa n'ayitibwa omumasiya amakulu gaakyo mwava mu mubiri guno n'afa afiiridde mu ye omubiri gwe guteekebwa mu nfuufu kubanga enfuufu eddayo nga bayibuli gwegamba naye omwoyo gwe bwe gugenda eri katonda eyagutonda mukama waffe gwe yajja okukima gwe yajja okununula kulw'ensonga yebaganda bange abampuliriza mukama katonda akwagala bwe yayagala ensiwa teyagala miti bisolo n'ebinyonyi yayagala gwe omuntu gwe yatonda mu kifaananyi kye ne mu ngeri ye yagala kyo kitegeere yayagala gwe omuntu gwe yatonda mu kifaananyi kye ne mu ngeri ye komawo gy'ali kyokka kye nkugamba ebyo byabeera ebitaano bye nkulaze biveemu mangu ddala nga bwe kisoboka bibala bya setaani olabye ensonga eyo bibala bya kikolimo kiri ekyakolimwa adamu kivemu omwana wake noyajja kununula mu kikolimo ekyo buli amukkiriza alimu okubula ng'abuliramu ebyo n'akatono kyova naba nti bwe yajja ku nsi kuno talina n'ekimu kyeyakwatagana nakyo okumanya nga naawe kirabe obanga mwana wa katonda bwe yajja lwaki abakulembeze b'enzikiriza baaliwo abawandiisi n'abafalisaayo n'abasaddukaayo n'abayigiriza b'amateeka n'abakomole lwaki tebamusembeza eyimanyi bwasisinkanye nabo abagambye bw'ati mbategeddemmwe mwandibadde mwambadde fulakute nakina buli kimu kyonna mbategeddemmwe ng'okwagala kwa kitange tekuli mu mmwe kubanga nze najja mu linnya kitange naye temunsembeza omulala bw'alijja oyo agenda okubeera mwana agenda kuzaalibwa nga wa myezi mukaaga nozo kitegedde ekigambo ekyo oyo agenda okuzaalibwa agenda kuzaalibwa nga wa myezi mukaaga oyo gwe mulikiriza mugane wange mpulira nga nkaaba amaziga ne bw'olaba entunula gye ntunula ya bunakuwavu mukama anteekako omwoyo okunakuwala ku lulwo nsanyusibwa wamu ne bamalayika buli gyengeza abantu bakkiriza mukama waffe yesu masiya nsanyukira wamu ne bamalayika nange ne mpulira muli nti yes ekigambo kikoze omulimu nina bagane bange miliyoni na miliyoni mu uganda mu nsi ezo ze nkugambye zonna yonna eyo ejjudde baganda bange leero india kitalo owuli ensonga eyo ethiopia buli wantu gwokola ki omunayuganda okola ki muganda wange muli kulwanira ttaka kaakati muli kulwanira bibanja nooza mukimanya ekigambo ekyo muli kulwanira bibanja muli kulwanira biki ebitasaana muvuma omukulembeze w'eggwanga na buli kimu kyonna kyonna gweoyagala kukola ki oyagala ki mwagala kufuga aludde ku ntebe avweko bw'avaako gwokole ki obanga kwali ng'okola ebirungi bimeka by'okoze lwaki temukoledde wamu naye obanga olina omwoyo gwa katonda anti waligenze mwegatte nga temuli mulala yenna atamukkiriza owulira akati wulira n'agenda ngayogera nabo wulira mukama waffe bwali wakati waabwe wulira bwe bamwesunga akati wulira okumanya nga baali bamwesunga peetero yamutya yali akimanyi nti ye kabaka agenda okuddao afuge obwakabaka ajjawo obwakabaka obuli kubatawaanya naye wulira kyagenda okumugamba kaddemu tega amatu awo bwe baakuŋŋaana ne bamubuuza nga bagamba nti mukama waffe mu biro bino mwonookomezaawo obwakabaka eri isirayiri ababe si bantu balala wabala bano ababe abatubi bamubuuza kubanga kakati bamanyi nti azuukidde talina kirala nate wabula nga bwakikoze alina amaanyi agajjawo obwakabaka bwa ruumi obuli kubatigomya njagala kyo kitegeere ajja obwakabaka bwa ruumi obuli kubatawaanya babadde bateekewo obwakabaka bwa isirayiri owuli ensonga eyo katonda afuge mwennyini ng'afugira mu bakabaka ab'eggwanga lyabwe so tikubafugira mu ggwanga ery'ekikafuiri ery'ekinamawanga wulira n'abagamba nti sikwamu okumanya entuuko newankubadde ebiro owulira sikwamu okumanya mukama waffe agamba abatume be bamubuuzizza ekibuuzo kyekiseera kino mukama waffe okomawo ddi
Mwaka waka wafobira. Na agama antisikuwa mwini. Mwanyabini. Nenda. Mwe mwubere wubu vizi choka. Mwubere wubu mwunabe vina dirira. So sikuwa mwe kumanya. Nenda. Kande mwubu nyo kasome. Wakarambu nune. Aha. Na agama anti. Hmm. Sikuwa mwe kumanya ntuko. Ni wankuba debiro. Soma. Kitafu ya teka mwubu inza weye. Chama. Walabi. Iwe mwaka tona waliwa watuta tuka. Tuko mawanya gala tukomi. Lewa nubani mwanya gala. Amangu wangono. Mangu wangu ya kee ya kapa mchini. Bamubuse mangu. Yehe. Okoma wadi. Umaka baka. Mwuguli nesonge. Na kakati chofura banti abantu. Muno wafuzi mubintumi nebita anu. Mwebuli kutawa anyesi webu tiyo. Mubilubu ino. Muno komeza waka baka elisi la hili. Bani be yunachi. Ya? Nwachi bali bamubuza mangu wangu. Uya nukia wadamu, aha. Kade muda kema wega, oru nyiri rumu. Mm-hmm. Awe baku ngana, sivamu uzanga waga ambanti. Matia. Mkama wafwe. Mbirobi no mwono komeza waka waka, ili isi la ili. Ocho. Na waga ambanti, sikuwa mwokuma nyentuko, ni wankuba debiro. Sikuwa mwe. Sikuwa mwe. Kitafe biyateka mwoyinza mweye. Kukuni yeso mwe. Sikuwa mwe. Abantu banga bali ku mulembe guno lwaki wali agadde ebyengeri eyo ebinaleeta mu yiwo omusaayi lwaki tokola mirimu jonga Kaswabuli nekola mirimu jange tuzogena nange taata mpulira kwegayibibi mulira kole kicyo nze nkola kyange nunda nerimira abantu bange ne balya mwakane nsomesa abaana tegawa amasomero Manwani yo bichibuli wantu nkole echi chikwatagana no muntu so si echi chirwanagana na ye soma naye muri we bwamanyi umoyo mutukuvu bali maro kujja kumu olira namba munabanga bajirwa bangi yes mu Yerusalemi ne mu Buyudaya bonna ne mu Samaria nokutusa ku nkomero yensi nga mujulira obutukivu bwaka tono munamu nga Kaswabuli chinkoze kati ya myaka okuva mu nkaga mwetano Mkaga mwetano mpaka leero ndi mujulirwa wenjiri yateekebwa ku mutima gwange sijulukangako nedda sibiddwa emirundi n'emirundi mbonyabonyezeddwa nsuze mu nsiko nsuze mu makomera makoze matya naye nga sijuluka kobesiga yali atonye mu nze yavweri Katonda wange omulamu nga yali mu mukama wange Isa Masiya niwandi bade bakola matya Mwende wande wakona wati ya mpaka kumusalama. Uwe yesungeyo. Mpaka kumusalama. Baswala. Mwebana ba. Ngazuki di muntana tarimu. Nange na jituka mu. Nagendo kutuka muntana. Mwakama futarimu. Nduzugene nange. Kwanu kwa ngandava. Chonyo kukola chichi. Kiza mwakama wafu. Mwakama mwloko ziwo. Mwakuchamu kama magezi mwakasokera. Owulira abantu obukubanga tubalina Katonda ni wandi bade basomye amadiguli okusoma ediguli nti papula byosomye olabye tebikufudde muntu wanjawulo oba osomye ng'oli mpumbavu era ojja kusigala ng'oli mpumbavu oba osomye ng'oli musiru oba osomye ng'oyotya wampanani n'abantu era bw'ojja kusigala ekipapula tekiyinza kukukyusaako n'akatono okujjako wulira Bayibuli kyegamba omuntu bw'aba mukama waffe abeera kitundu ekijja Kebieda nga biweddewo laba nga bifuuse bijja. Ffe tuutuno awamu ne baganda bange. Bonna abamasiya bali ku nsi emiliyoni n'emiliyoni tulya bitonde bipya. Nyagala kyo kitege tojja kusanga mu miliyoni na miliyoni ezo nga tuli mu makomera. N'akatono sinayo omuntu mu kkomera nze Kaswabuli gw'olaba. Nga bw'ondaba kaakati ku ttivi enu sirina muganda wange oba mwannyinaze ali mu kkomera olw'okubanga yaleepinza omuwala. Obanga yakoze bino nabiri oba yalide nedda tetulwanira ttaka nakatono tetulwanira bibanja oba yagala kibanja kitwali muntu baba mukama wafabe kitundu kipya ebyedda nga biweddewo nozogenda nange taata aha genda mu maaso olinyoro mwenda ya yamala okwogera ebyo abatunuulira n'asitulibwa ekirene kimutoola okumujja mu maaso gaabwe owulira Ekirene kimutoola okumujja mu maaso gaabwe. Olwo yali addayo mu ggulu.
mukamafu yava mu ggulu n'ayita mu Maliyamu n'azaalibwa ng'omuntu. Bwe baamala okumukola kyebanga naye ng'amaze okuteekawo omusingi ogw'obulokozi omuntu okutegeera Katonda we, owulira nga ye lyekkubo ng'emazima bwe bulamu, baasi wano kaakati amaze obutuukirivu mu butuula. Olaba ensonga eyo, amazeeyo emyaka n'emyaka. Egyo emyaka gy'amaze bwe kyangaagenda, njagala okitegeere, abadde ategeka ensi empya obutuukirivu mu bubeera. Ensi empya eri ewedde kati, tubuulira enjiri abantu abakkiriza ne babeerawo nga basuubira, tulina essuubi lye tugenda lye tunaamaniza nayo olunyiri oluli mu maaso. Owulira, tulina essuubi eddamu, ndowooza ogenda nange. Abava mu mubiri ne bafa nga bagenda mu lusuku lwa Katonda. Ye mwenyini yayogera n'agamba omusajja oli gwe yali naye ku musalamba, kuba bombi baali bagenda kufa, n'agamba nti mazima, leero onooba nange mu lusuku lwa Katonda. Ndowooza ogenda ebyo. No, abo baganda bange abayasiraamu kye bava bagamba mbu bagenda mu janna nga lyeggulu, nedda luli lusuku si lyeggulu. Era olusuku terugenda kubeerawo ng'ensi emaze empya okubeerawo, nedda kiri kiwuumulo. Mukama mwakuumira ababe abafudde mu mubiri, abafudde mu nsi nga bayita mu mwana we, abafiira mu Mukama waffe, abo bonna bali mu lusuku lwa Katonda balinze enkomerero. Olwoni kyava agamba bw'ati, kakomerere, wulira akakomererayo njoke nve wano. Olunyo olw'omwenda. Mm. Bwe yamala okwogera ebyo, yeah, abatunuulira, wulira, n'asitulibwa. Ekirere kimutoola okumujja mu maaso gaabwe. Ekirere kimutoola. Bwe babadde balowooza nti kakati azuukidde, tumulabye, babadde bamubuuza n'ebyobufuzi, kubanga kakati nga balowooza nti agenda kubeera mu nsi eno. Eyo kikolimo, nedda nedda. Olubulira ekyaddirira kiri kino, maliriza. Baali beekaliriza amaaso mu ggulu bw'agenda, laba abantu babiri ne bayimirira kumpi nabo, bambadde engoye ezitukula. Abaayogera nti, abantu b'e Galilaaya kiki ekibayimiriza nga mulaba mu ggulu? Oyo Yesu abajjiddwako kutwalibwa mu ggulu alijja bw'ati, nawe mumulabye agenda mu ggulu. Awengeera okukomekereza, wulira, oyo Yesu abajjiddwako mu nsi eno ey'ekikolimu omulimu gwagumaze. Njagala kyo kitegeere, omulimu agumaze kati addayo. Owulira, kiki ekimuzzaayo kutegekera abantu baamaze okulokola oba abanaalokolebwa? Bonna bagenda kubeera mu nsi empya obutuukivu mwe bubeera. Akomawo mangu, akomawo gy'oli, akomawo gye ndi, akomawo eri ensi eno, tagenda kutuuka ku ttaka, nedda. Alirabibwa wakati mu bbanga eyo, ewala eyo, abalonde nibyoka basutulibwa nga bafuuse ng'empewo ng'eyo Mukama waffe bwe yasitulibwa, n'agibwa mu bantu bali abaali wali, n'agenda naffe bwetutyo tugenda okubeera. Mwebale nnyo okumpuliriza. Ekisa n'emirembe ebiva eri Mukama waffe Yesu Masiya bibeere na buli omu. Okusingira ddala bikulage kye njogera kyekiwu kyanga njogera guno omwaka simanyi gwakumeka. Owulira ensonga eyo, okuva mu mwaka 65 banagira emyaka emeka? Olowooza nina baganda bange bameka? Mwebale nnyo okumpuliriza. Saba Mukama abawe omukisa. Bye bye. Mukama Katonda okuva ku lubereberye, tazikiriza mulembe nga tasoose kulabula. Mukama Katonda okuva ku lubereberye, tazikiriza mulembe nga tasoose kulabula. Enjiri eno erabula eri yeenawulira. Mukama Katonda okuva ku lubereberye, tazikiriza mulembe nga tasoose kulabula. Mukama Katonda okuva ku lubereberye, tazikiriza mulembe nga tasoose kulabula.